Tuzi kuchia ulusa kama gomo ili wangu ni kari siso kuwa mbela chidi ya muna we Ivan Kafero miaka makumi ya sito wa majidu wanga Ivan kukutuko kubiko mwana we juni ya kabuku eninga hatu sinu kudisa wega nda fina services hawa zokola kubiyo kuzika batu gambie nchi togo edagali wa mkubie ya amanyi chitukizi wa kulachi kukula ya bawa debi ya gilo putaka ya mtino kuyukula sanduko ye ili muumani ila ngajisiri nze chino chilesi wakabuza mbatuzi luwachi kafiru tayaka kulaba kumulambo kwa mana we chidi kupade kwe changira polisi lusaka iti duru kafiru na kweso mkisaguno naduka baji asize ni masanga mwechiti ila kafiru kata nikida utuze ni waka suka mainja jeshwatem Ekigendere wachono tewala inza kukitegeera naye ffe ngaba kulembeze tukwala omukiso gamba abavubuka temwegomba nnyo baggaayi bana abakatuuka wiiki bbiri nga bagagga Katikkiro yakubiriza abavubuka nti wali mugagga wa myaka asatu era n'olw'ensonga eyo nokwabadala banga omwana nti mufuna y'omwana ayinza kubanga mulamu tuzi bakakanye ku mmere neva ebadde bifumbiddwa ng'ebyolumini babiwakutaka n'okubyoma omusenyo ne bagana omuti n'okubirya poliisi yakalisi zetu zokakanya embeera n'ekwata sanduku n'ekiti n'ebitwala yabadde siuzi na gamba ntalo nyingi zetujja kumalako nazo tulimulekere ye nannyini mwana eyo ye Uganda bw'obeeranga ye ggwe wazaala omwana omusajja ono era bw'obeeranga oli eyo ng'omwana wo gwe bazannyisizza Kaliyoki ow'ekiti bw'ekiti era ggwe kiki ekiyinza okukujjira ku mutima kyannaku nti omuntu asobola okutuuka ku gureedi bw'eti ate era kyannaku nti ekitongole nga simanyi fyono biki nakyo basobola okukizannyisa katemba bw'ati kyannaku nnyo nze nali ndowooza ebitongole bw'ebiti tekisobola kubeera mu bintu bya kisiru bw'ekiti nti tukwasizza omulambo tukwasizza omuntu wuuyo mutambuza ogenda mumukolere ku bintu by'okuziika naye temukkirizibwa kulaba ku muntu oyo nze mbadde bulijjo mmanyi ebbaluwa erina kuva mu ddwaliro egaana abantu okubikkula ku mulambo nga guyinza okubeera ogw'obulabe abantu gye bali naye ate tesobola kugamba nti nno omuntu yazze n'atugamba bwe tuti imagine taata akutte ekiti n'akiteeka mu ssanduuke on top of that n'ayingira loosi yonna ey'okugula ebyokulya nga bwe mulaba bwe mumanyi amaziika naye ng'omwana gwabika taliiwo ataddemu kiti omwana alabika taliiyo omusajja ono ayinza okuba yattadda omwana kyannaku nnyo bannayuganda mwegendereze abasajja be muzaalamu abaana bannanga emitima gy'abantu kati gya nsolo abantu balina emitima gya jjinja nze bwe nalabye ekintu kino n'omutima gwennyamidde ne ŋŋamba ensi wano weetuuse kitegeeza nti poliisi ya Uganda yali tuyambye n'enoonyereza omwana ono gy'ali mulamu era bw'abeerayo poliisi emulaga ensi kuba omwana ayinza okuba yattibwa dda naye nga 95% ŋŋamba omusajja ono yatta dda omwana ayinza okuba yamutunda ne bamuwaamu ssente oba yamusaddaaka ekyo trust me kubanga ekintu kino tekikolebwa muntu mulamu sikiwulirangako siberangako kitabo kyonna we nkisoma nti oba kyali kibadde mu bantu ab'edda era sikirabangako mu firimu yonna agakatonda mu ggulu nsoose kukiraba Uganda era nsoose kukiwulira Uganda era nsoose kukisoma mu bannayuganda naye ekintu kino nga kiki ennyo ekikutuusa ku ssa bweriti tubeere beegendereza nti si buli musajja zze n'akukwana genda naye abakyala mubama nnyo babasanga mu bidongo babasanga mu bifo ebisanyukirwamu n'olaba omusajja ayambadde jjin ayambadde engatto yeetimbye akasimu akubye ekikalu avuga emmotoka nnungi n'ogamba kangende n'ono kubanga njagala okifumiitiriza emuwatya nga mu butuufu gwe wazaala omwana bannange bannayuganda nze nsaba bekikwatako abatufuga nti omwana ono mumunoonye mulabe
oba jali. Banzo kuwa baamu tada. Okusinzira kuneisa eyata ata. Icha nako. Omwana omutobu ati. Nomu kole vizibu ebintu ebiti. Omwana bwabeera nga jali. Chiba chitegeza tata amazomu teka kebi sirani. Ebi abu lichika. Chintu chibi era chika abia maziga. Chiyungula amaziga. Nze edimiza ya mpulira amaziga gakurukuta. Era mwa mchimanyi. Nti abasajja bwe bati bebatta abakazi. Abakyala bali eyo baka bali mu bikomera bali mayumba gaabwe naye nga balinga baddu kibi nnyo bino biri Uganda era bobeeranga nawe oli munna Uganda kisobola okutuukako kisobola okutuuka ku muntu oba omuntu gw'omanyi naye kyannaku nnyo nti waliyo abantu abeeyisanga ensolo mutabani wa Alice Nakakande Eddie Mezaya Virima Jadeni Neruita Babatumide.